Abantu abawerera ddala bakwatiridde nga balindirira okufuna obujjanjabi obwategekebwa abasawo abasiraamu abeegattira mu kibiina kya Islamic Medical Association Kampala Branch. Wano abakugu we basinzidde ne balabula abantu okukomya okugayaalirira obulamu bwabwe nga kiviiddeko bangi okumaliza nga bafunye endwadde ez'olukonvuba. Abasingira ddala obungi bazze mu mbeera ng'eyo bw'etyo. Era nga kyandibadde kirungi buli omu okubeera nga afuna obudde n'agenda n'alaba omusawo. Omuntu talinda kusooka kulwala n'alyoka alaba omusawo. Kyandibadde kyatteeka omuntu mu mwaka n'afunamu obudde n'alabamu omusawo. Kuba obulwadde obumu omuntu abeera nabwo naye nga tamanyi. So kyandibadde kyatteeka. Dr. Ismail Drag nga yakulira eddwaliro lya Sbeka Hospital Bakuli agamba abasajja be basinga okugayaalirira okwejjanjabisa bw'ogeraageranya n'abakyala. Be tusinze okulaba abalina chronic illnesses babadde basajja. Abakyala abasinga bazze nga balina acute and simple illnesses. Abasajja be bazze nga balina very bad chronic diseases. Abasajja bonna mbakubiriza okubeera nti tetulinda kugwa ku buliri tulyoke tubeere nga tutegeera nti tuli balwadde. Saka Mustafa nga isaba wandisi wa Islamic Medical Association Uganda Kampala Branch agamba buli mu kisiibo bakikola kujjanjaba abantu ku bwereere. Ono yatubulidde nti abalwadde basaanidde okukimanya nti ogenda mu malwaliro kye kisinga kubanga kiziyiza obulabe okuva mu butekebeza. Olusisira luno olw'ebyobulamu twalutegese ku lw'ensonga nti tukizudde abantu bangi ab'enjawulo abeetaaga obujjanjabi naye amalwaliro aga gavumenti n'aga private gakola naye tegasobola kubeera nga gamalawo bwetaavu bw'abantu. Ebitongole ng'ebyannakyewa nga imawu ekibiina eky'abasiraamu ekigatta abasawo bonna okuva ku musawo asookerwako paka ku musawo asembayo baasazeewo ne bagamba nti naffe twegatte ku mulimu gwa gavumenti ku mulimu gw'ebitongole ebirala eby'obwannakyewa okubeera nga tuteeka omusujja gukyatawaanya nnyo abantu. Ng'oggyeeko omusujja sukaali, ng'oggyeeko sukaali, waliwo. Abantu abawereddwa obujjanjabi baliko bye batubulidde nga bangi ku bo bavumiridde eky'abasajja okugayaalirira okwejjanjaba. Weri ni kulabako Delta TV amasukkulumu.